jako akawuwo ngomu kukawefeo kutasa obutonde bw'omugalwizi abakulembeze baze bakola kakuyego wenja ulo owoku bunyisa enjiri eri ku birungi n'ebibi ebiri mukusanya w'omugalwizi ebimu kubize bikolebwa okutasa omugga guno mwe muli abakulembeze okwekolamu omulimu nga bayola ebikyafu okubiriza abatuuze obutasenga wamu n'okugulimira okumpi genda mu ntabazi ne basimamu emisiri ekyo number one okuva erimu buhweju entabazi baateekamu emisiri kati biva lwizi nekolaki negenda wansi factories naffe abanywa ebiva mu factories bw'oba ofunye ecupayo ya soda n'oginywa eya plastic n'osuula wali togiteeka mu dustbin Riverways n'egenda kati bw'olaba obukyafu bwe tulina mu lwizi wano gano amazzi tosobola ganywa n'obwebeere nti neganywa ejja kutwala abakulembeze kati batandise kakuyege ow'okusimba emiti ku mbalama za lwizi ng'abakugu bagamba nti kitangire obukyafu okukulukutira mu mugga okwongera okukuuma obutonde bwagwo bw'obyala emiteeno neeba mingi ejja kuba ereeta clouds ezivaamu ki enkuba tufune amazzi ne river wizi eyongereko ate tufune n'amazzi ga pipes I call upon even the factory owners around the river wizi to make sure that we work together with the Ministry of Water and Environment and National Water and Sewerage Corporation to make sure that we put measures to preserve and protect. Bano basubira nti bwe baba bakozesezza emiti naddala egy'obuwangwa kijja kutangira abatuuze okugityoboola kubanga gijja kubaako emigaso emirala gye baganyulwamu projekiti gyegyetaagwa girina kubeera available planting tubawe technical advice around emiti gisimbibwa kitya ekibiri ekyokulala tumonitaringe tulabe nti egyo emiti gye tubawadde gyonna gyonna gibeerawo kugura gikula bulungi abataka bagirabirira bulungi omugga lwizi gugabira disitulikiti 10 mu bitundu by'ebugwanjuba ng'abasinga kwe beesigamye okufuna amazzi wabula ekyennyamiza bangi bagutyobodde era nga bakugu bagamba gwandisaanawo singa baba tebagufuddeeko mu bwangu ddala Mbarara becomes a city if nothing is done to take care of this problem then the situation can only get worse Nze Matias Sekanjako ku lwa ABS Television.